Ensimbi zino ziweebwayo ab'ekitongole kya Madhvani Foundation ku University Makerere zikozesebwa okusomesa abayizi abagezi wabula nga tebasobola kwesasulira bisale. Bannansi abasoma degree course, pharmacy, ne courses endala nnyingi. Awo sukali supu eno beekolako. Onteekateeka eno abayizi bano basaayo okusaba kwabwe eri akakiiko akavunaanyizibwa ku nsimbi zino. Olwoko ne kasunsulamu abayizi nga kasinziira ku bintu eby'enjawulo. Bateekwa okuba nga tebalina mwasirizi. Nga oboolyawo ssente zandiba zibuwalidde okusobola okuyita mu yunivasite. Kyokka ensimbi zino era ziriko obukwakulizo nti omuyizi gwe ziweebwa ateekeddwa okuba nga yeesasulirako dda omwaka ogusooka ate ng'alina okubeera munnayuganda. Ezimu ku nsonga ze tuba tukola ekyo tukimanyi nti abaana bangi bajja nga bakoze bulungi okuva eri ku haya naye bw'atuuka mu yunivasite omwaka ogumu okuggwerako n'ekibiina kizzeemu oba kkoosi agizzeemu. N'olwaleero ensimbi ez'omwaka guno obukadde lusanvu ziweereddwayo eri akakiiko akasunsula aka the Madhvani Scholarship Committee era ng'ekoze nga kyeke ekwasiddwa ssente wa kakiiko kano Gabriel Opio. My job and my advice is to make sure that we do the good work to make sure that the best are those who are given scholarships. Dr. Jaka Lyomba ategeza nti ensimbi zino ziweebwayo n'ekigendererwa eky'okuyamba abayizi abagezi abateesobola. Si buli atalina mwasirizi gwe tulowoozaako. Oteekwa okubanga n'amagezi mu mutwe mwegali era nga bw'onootandika kkoosi ojja kumalako. Joseph Setimba yakusakidde gwino nkulaba Bukedde TV.